Yes, webale kubanga okyaliko ku Red Zone TV yonna gy'osinzira okuba nga gy'otulabira. Kyokola kya mutawaana nnyo ggwe agoberera omukutu ogwa Red Zone TV. Kaakati njagala kuba nga ntandikirawo olunaku olwaleero. Nsooka okubabuuzaako, mwasuze mutya, mwasiibye mutya okusinziira ku ssaawa n'ensi mwabagoberera omukutu ogwa Red Zone TV. Naawe atanaba kubanga osubscribinga, nkujjukiza kkirira wansi awo olaba ekigambo subscribe, kikwateko, kwata akadde ka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna. Olunaku olw'ejjo Alex Waiswa Mufumbiro yabadde akyaziddwa ku pulogulaamu emu ku radio emanyiddwa nga Pearl FM. Baamubuuzizza ebibuuzo byabadde bingi nnyo, pulogulaamu yabadde mpanvu nnyo, wabula baamubuuzizza ku nsonga ya DP Block. Alina engeri gye yaginnyonnyodde gye njagala okubeera nga nkuwa. Jjukira wiiki eyo ewedde twakuwa amawulire ng'aba DP Block baakola press conference ne balangirira nti bo bamenyeewo enkolagana yaabwe nga bw'olaba ekigambo ekyo DP Block ends cooperation with NUP, the struggle deserves better, nga balaga nti bo enkolagana yaabwe n'ekibiina kya NUP bagiggyeewo officially. Naye twagenda okinoonyerezaako ne tukizuula nti tewaaliwo yadde endagaano eyakolebwa, tewaaliwo yadde contract yonna, kubanga enkolagana y'ekibiina n'ekibiina ekirala wabaawo endagaano ezisayiningibwa, nga bwe mwalaba Norbert Mao bwe yagenda mu State House ng'atutte ekibiina ekya DP, waaliwo endagaano ezasayiningibwa wakati waabwe ne Museveni, olwo neba nkolagana eya ddala eri official n'ekibiina kya NRM. Kakati Michael Mabikke, Samuel Walter Lubega Mukaaku, bano bagamba nti bakomezza enkolagana yaabwe, naye ate enkolagana tebadde mu buwandiike. Jjukira nga sinaba kubanga nkuwa bigambo bya Alex Waiswa Mufumbiro, njagala nkuzeeko emabega. Abantu bano bajja mu kibiina kya NUP okubawa kaadi, wabula ekibiina ne kitabawa kaadi, era mu bitundu byabwe gye beesimba baakola bubi nnyo, nga ye Samuel Walter Lubega Mukaaku tawangulangako yadde akalulu ak'obwa LC, yadde akalulu konna. Mu kalulu akawedde aka 2021, Lubega Samuel Walter Mukaaku yavuganya ku bwa MP mu constituency emanyiddwa nga Rubaga South, eno nga yekiikirirwa Aloysius Mukasa. Ono Lubega Mukaaku yafuna obululu 719, 718, 719, era nga Mukasa Aloysius yawangula n'obululu 4,951. Eyakwata ekyokubiri yali Nassolo Egweni, yamumujjukira, yali owa DP, yafuna obululu 10,002. Abantu abaali bavuganya mu kalulu k'e Rubaga baali bakunukkiriza 20, oba baali bawera n'amakumi abiri n'okusoba, wabula Walter Lubega Mukaaku y'omu ku baasemba nga yafuna obululu 719. Kati ate ye Michael Mabikke oyo gw'olaba mu kifaananyi yali mu constituency eri emanyiddwa nga Makindye East, eno nga Makindye East yekulemberwa oba yekiikirirwa Nyeko Deriki. Nyeko Deriki gye yafunira obululu 20,000, ng'eyamuddirira mu bigere eyali amanyiddwa nga Ow'obusinge eyafuna obululu 10,400. Michael Mabikke yafuna obululu 4,000 zokka, era y'omu ku baasemba. Kakati abantu bano, abantu abasinga obungi badde bambuuza ebintu ebyo, nga kiraga balabika ng'obusungu awo we buva. Kati njagala kuwa bigambo bya Alex Waiswa Mufumbiro bye yayogedde bwe babadde bamubuuzizza ku nsonga za DP Block okukomya contract yaabwe n'ekibiina ekya National Unity Platform. Biwulirize, nzije tubeere nga tweyongerayo. Ndagaano ki gye mwakola n'aba DP Block? Ekisooka, nkaluubizibwa okudefininga ekigambo DP Block. Kuba kyeki? It's a block of what? Kubanga block abagamba Block of people. Block abagamba nti erimu eyo ya musenyu, naga nti block nti eyo ya cement, ne bagamba nti block ezo za clay, ettaka. Kakati eyo block ya DP Block yaki? Owayanga balino ng'obaagaline amagombe gali bali awo abeegomba. Eh? Era naga nti eri kakati eyo block yaki? Eh. Nze Oli bwagamba DP Block otegeera? Nze ebbanga lyonna mba manyi nti those are masqueraders, wallahi, era nkyogedde ebbanga lyonna. Kati aha, what is DP Block? It's a block of what? Just abantu Wano mu Uganda beetuuma ne batuukirira ne bakuyita abamawulire, abamawulire ne babatunuzaamu kamera, tebabainterrogatinze, ne bagenda ne bakola amawulire era ne bakola headline, era nenzija ne wano n'obimbuuza. Naye kati gwe nkubuuziza, what is, it is a block of what? Nzijukira abayita ba DP block balangirira nga begatta ku NUP. Bantu abantu bajja nga bambadde amataawo, eh? Epulano. Eh, apron. Ngera balinga abazze mu ffumbiro, okitegedde? Yes. Bazeze mu ffumbiro. Naye bajja bambadde mataawo nga kuliko ekigambo nti DP block. Kakati abantu abo bennyini ate ne bagamba nti batandika NUP, ate ne bamala ne bagamba nti gye twatandika kati ate tujawukanyeko mu ndagaano. Kakati nyatugenda empola ku nsonga eno olwaleero nampuliriza. Bamaze ebbanga nga bakugamba ffe twatandika NUP, era ffe bannanyini ki? Ananyini kibiina. Bannanyini kibiina. Kati ate ne bagamba nti kakati aa tugyewo endagaano gye twalina ne NUP, fe aba DP block. Ampuliriza, ani ababuzaabuza munne? Kubanga bw'ogamba wabaddewo endagaano, kitegeeza mwakola maaja bantu babiri ku bintu bibiri ebiriwo. Era obwedda nesunze nku ombuulire endagaano yammwe gye mwakola ne DP block erimu ki? Ekyokubiri, endagaano eyo gye gye boogerako nti basazizaamu ye eri luddawa? Kubanga tewali kyakolebwanga mu nkweku. Ne bwe baakola olukiiko olwabwe ku Hotel Africana ne Norbert Mao, olukiiko olwo lwe baakola era baalukola naffe ne batuyita ne tubaawo ng'abajulizi. Nze mu kiseera ekyo nali mwogezi wa kibiina, deputy spokesperson wa Democratic Democratic Party. Party, yes. Nga Mukaaku tali mu Democratic Party, nga Mabike tali mu Democratic Party, nga oyo omusajja omulala Lubega tali mu Democratic Party. Mabike ebiseera ebyo yali mu kibiina kino kyeyaguza Gilbert Bukenya, SDP. SDP. Eh. Ah, kakati DP block, aha, eba eri luddawa DP block ye SDP? Mu kalulu akawedde DP block yalina kabonero ki? Aka DP block. Eh, kubanga Mabike yajjira ku tooki, Mukaaku yali kamuli. Bwemba njogera nga nnimba, mbadde ne Mukaaku. Mukaaku yali kamuli. Akamuli is a symbol of this SDP. Secretary general SDP Lubowa, eh? Lubowa ate ye najira ku radio, abantu batekenga radio. Ate president general SDP ate ye najira ku torch. Mpozi nga bye byoyita block, nga bagatta tooki ne bagatta rediyo n'akamuli, naye ate akamuli kaba kakola mu bulooka. Yes, webale kubanga okyaliko. Ndowooza obiwulidde. DP block contract gye boogerako kyekiri kyembadde nkugamba nti tewaali contract yonna yasayiningibwa. Ekibiina kyonna bwe kiba kigenda okukolagana n'ekibiina ekirala, wabaawo empapula eziyisiŋŋanyizibwa. Nga bwe walaba ADP eyasigalawo nga basayininga empapula bwe baali nga Norbert Mao agenze okukolagana ne NRM, empapula zaaliwo era zasayiningibwa. Kati DP block we yali ejja, buli muntu yajja as an individual, era tewaali ndagaano yonna yakolebwa. Byebigambo Alex Osa Mufumbiro bye yabadde annyonnyola ku pulogulaamu eyo nga bamubuuzizza ebibuuzo ebikwatagana ku nsonga eya DP block. Webale kubanga okyaliko, nkyakuleetera ebintu bingi nnyo. Ate ana subscribinga, subscribinga ng'obudde bukyali, tubeere nga tutambula ffenna, tuwuliziganye mu updates eziddako.